Mama akutwa muzindalo amanyago. Erinyari yange nzero zinamata. Ogenda kongera okusemberere. Era? Amanyago? Amanyaga ange nzero zinamata. Rose namata. Esebo. Ensong obera ruddawa. Mbera mbiko. Ensonga yerichi. Ensonga yange erikumudala lokapo mujinja Central Market. Nagenda nemfuna naline midala ebiri nebajja nebatuandika nebatugamba tioli waddembe okwandisa wonna woyagala nene wandisa mungoye nene wandisa ne mwadiweya omwami omu bwe nagenda nebampe mpapula omudalogo nengufuna bwe mfuna lokapo eyo newajjayo omwami bamuyita mwami mulondo nangamba anti gwenga tetukumanyi mwadiwe ya tukumanyi mungoye. Kyenva mugamba anti omudala gwange ogumu naguwandiika muki mwadiwe ya. Nangamba gwe tetukumanyi. Nensako ya fetojireta anga kyenva mubuza anti ensako yaki. Nangamba anti njagala ensako yange. Nenzire mabega. Ani oyo? Mwami mulondo. Yakola ngani? Alimu wa ofisi ya basubuzi. Okay. Chemba mugamba anti ensakeberanga ya mekambuza banange. Nebagamba anti anti oye waka chiko. Bera yone chomua. Nakwate mitwalo kumi. Nenji wa mkwano gane mugamba jiwo mwami. Angambi anti insako. Chemba ngende wache amani mujimba. Mukatale. Mukatale. Okay, bakaita jinja Central Market. Central Market. Mm. Nangamba anti ategwe. Nemugamba anti njagala mudala gwange. Omudala tebagukuwa. Koze bagumpa. Na yene ebipapula mbirina. Mwami mulondo ampite mabega. Agamba omwami gwe nali ntaddemu omupangisa. Kiremeramu. Nze ndi mabega wo. Amuwadde sente samanya oba yamuwameka oba yamuwameka sakimanya. Na ntambudde mpe mpoza okuva 2015 paka n'olwaleero luno sigukolerangamu. Kati ensonga yeriki? Ensonga yange njagala lokapu yange bajimpe. Oyagala bakuwe lokapu yo edduuka alyo balikuwe. Esebo. Kati omusajja yagulemera ya guwateka mwate ya kwefulira. Yanefulira anga mwami mulondo ya muwaga ofisi ya basubuzi. Kali lwaki tuwafuna omudala omulala? Sirina buyinza. Wandibage mumpemu omulala. Nedda. Hey. Jagwawo nze njagala gwange. Oyagala. Wanji. Oyagala ogwo kugwo oyagala. Ogwange biri biri mukaga. Two to six. Yes. Ani go gubanja? Ngubanja. Nagende wata onikiraka, ta onikiraka na ngamba amani agali. Mm. Ani go gubanja mokatali? Oyo go gamba aganyo gukua? Mwami mujimba, ne mulondo. Okay. Mm. Nsonga zozijia kubazidibuamu. Esebo. Adaka, ogenda wetulide. Mama manyago. Manyaga ngenze ale nisanyu mbela buliantete. Buliantete chiridudawa? Chiri buyukwe. Buyukwe? Mm. Okay. Olwatuuka. Ensonga yange ya kibanja kya jjajja wange. Mm. Yafa 1999. Mwami Ssenkubuge n'asaba ssenga wange amwazike ekibanja asimbe ebitooke bya Nadisi. Bw'anaamala okubisimba n'abigaba ng'alyoka akola ki avaawo. Mu kiseera ekyo nali kubizinga ddolwe. Nga bangambe ekibanja kya jjajjaawo bakitutte. Nga nkomawo nga musanga ku kkubo yali akola kuumema ajja kawolo kuumeme. Nga mubuuza Ssenkubuge lwaki wasimba mu kibanja kyange ebitooke. Ng'agamba saasimba miti. Ssenkubuge ng'alwala ng'afa. Abaana be nga bayiwa matiriyo. 1999. Aa. Awamiaka jisusemuko. Chibanja baachi banku mibili. Mumusambu. Kati okuva mu 1999 bali basimbira mu ebitooke. Bali tebasimbamu. Chali chelele. Nebachi babili musambu.
Katinze nange nensija kwero sine mbao wabida. Mbao wabida nebagambe chubanja chabwe. Nebagamba nzali wabuli antete. Mkulide wabuli antete. Mfumbi wabuli antete. Mwemwaja luvanyuma. Chubanja change chumwe sivako mche sivako ngani. Nebagambo mwavu tasinga msango. Nengenda kwero si. One. Netuoza. Nalaba tebingende la bulungi. Nenziruka kugombolola. Kugombolola netuoza. Wetuaoza. Nebagamba wini wini. Nengandesa obujulizi. Omfubuka wa mwita Yusufu. Chirio wanagamba atasoma. Tasinga msango. Kankula gamba teka chega gamba. Yali akola kumeme rugazi. Netubela awo. Netutunka no msango. Nagenda ku district yebu yukwe. Naitakao. Kakati ingatana itakao. Mm. Esa weno chiri chitia. Echubanja anze nchikolera muna singa LC1 ne LC2. Nenzirizibwe chubanja change na abataka. Katu ya gala chibadiza. Echubanja change saga la chibadiza. Hey. Bantu ala mukoti ye mukono jembo na abonera. Oh. Hey. Bakuze mukoti bagambo olimutaka liyabwe. Ah. Boba kuvuna na chimukoti. Bamvuna na mbunze netu ala kutakali yawe. Eh. Ngata siri yawe. Nenanyi nitakambele kaye. Nebo inebi wandiko. Ninabu suru. Ok. Nenanyi nitakamanyi. Na abataka. Ogambi kwani. Ale nisanyu kuliantete. Genda wetu lide. Bagenda kudamu wano. Seba manyago. Amanya gange bampita mkembo jimu okufwe iganga. Sembira kumuzindalo. Ovude iganga. Mvude iganga. Ensonga yirichi sebo. Ensonga yange. Fairo yange ya gani la wadi pipi. Fairo yali yachi. Nazimba. Chikomera kunyumba. Abaloko leneva chimenya. Neva angamba. Ati nuwokolotia tulino tuwala wano. Ntuwala maso nkuhuli debulunji. Ogambi abachia chibaku gambachia. Bangamba, bo, tukakula ploti yeyo mu 2009. Mm. Nebakula mu 2016. Hey. Then mu December, netufune chapa. Bo basa sula mu September, nebakamba mbutuwa ingira mutakali yawe. Yes, de, ngabogenda maso. Kati tukakula mu 2016, inga tukakula mu 2009. Netufune chapa mu 2016 Oktoba. Kati nebagamba mbwe erye taka lyabwe. Chibanja taka. Ploti. Chapa. Ploti eriko ne chapa. Kati kuwajugula biri mwenda. Ee. Bone bagula biri. Kumi na mukaga mu September. Bagula kwani. Bagula kumwami Mwota Anthony. Guwagula kwani. Nakula ku eriye yatukuza mulala deni nono mulala. Okay, kati ensonga yerichi. Kati webamenye kisagati. Mm. Netugenda mukoti. Fairo neja nebagezako jibuzabuza nemala negenda mukoti. Nebatuyita mukoti bone babuza Fairo nebajisindiko wa DPP. Mm. DPP nakomyawo Fairo ati omusango kugende mmaso. Wegwako mao omulamuzi kwetu alina na tutuza netuogera netuogera. Deni nebamala nebagamba tiono omusango tabagaliza yagala kubasiba. Deni nebagiza yo wa DPP. Era DPP na ajisindikati ekomeo. Aba bogugula na abo bebani? Baloko lewe iswa Nixon. Wa iswa Nixon? Nibia mukama. Chachi bajita bachivu. Mburuesu site church. Ok. Kakate sawe no chiri chitia. Fairo bamala nebajiza yo wa DPP. Mm. Katie gani deyo. Wenagenda yo nemba gamba nti nzize kulaba Fairo yangu weyatuka. Sensonga yeriku DPP. Gani deyo Fairo. Rudawa. Iganga. Iganga. Eh. Ok. Bajia kudamu. Webali wano sebo. Ok sir. Mpamo kado wango ya dakao. Seba amanyago. Ze wambede Richard wa human rights. Wambede ogenda kuogerele dashi kabidi. Ekizibu mwebale nyo kuteka tikila ibintu minu.
Ekinde sawano kubya security bweyiko district. Okusoka kwenyini defense ya yali mbe twanayo wa B13 we banyagaba kati bagenze ne batweta aba local defense unit abo tewali enjawulo ne B13 enjawulo gorwacho gamba tewali enjawulo tewali we banyagaba abanyagaba tusente musawo ne baba be migo Never wanya buli kitu kiona inani yebu ino wano wale jabanya kula aduko eno medical form yava ku police kati twawa wabirwa musango niye gati gukyali awo tugagena maso ne tusose simanyi oba wano barukolo defense wabasemesa mateka kwange teka ligamba obango okozi wa musango bakokwate bakutwali ku police watuwa wa state paka mbukoti ni obu viza babu jawa tuko yenyo ne local defenses at least watuwa le baba semisi evuto ni yenga yo embera chekemu ne local defense okay I mean B13 echoku visewo kaoro hospital tulibu vinyo evitanda tebirimu abarwadde basura wansi kubita kusemente nemere tebalina edagala tewali nolaba omurwadde nagenda mukinabiro nebamuja ko siringiro kumi kageza kunaba wogenda mu toilet oteka kusasura siringi bitano kale ende dwaliro ke zinange naliko musawo ebiserebi ne abarwadde twatubatwala bulungi nyo Nehe abaro enako zino ebyo bintu bibinyo mukadde wange ekisemba yo sebo sonywa nze nkubuuza gwadamu oyagala ki ekiba kikolebwa kuba kino kye nkubuuza kye kisemba yo yeah eh bakyo seme nkole yayo